Abantu bano abakwatiddwa basangiddwa ne munyagwa ku lw'okuna lwa ssabbiiti eno bwe baali bagenze maka ga besigye Kasangati. Bano era poliisi egamba ekyabakuumye okutuusa ng'okunoonyereza kwabwe kuwedde. Bantu bakwatiddwa bangi bali mu budduku lwa poliisi, titumanyi. Kansookere ku Mubaraka Munyagwa. Mwami Mubaraka Munyagwa yakwatibwa eggulo limu ng'ategese abavubuka e Kasangati mu mmotoka eyatwamusanga ne list n'abantu be yali ategese bonna nga bali mu beekukumye mu kifo ekimu kwe twasooka okukwata. Etumutereka we twamuteeka mu police post station enkeera ne tumuwa bondi. Bano munaana be twakwata naye tukyababuulirizaako ebimu. Poliisi erezeemu n'etegeeza nga bwe talina na buzibu bwonna ne beesijja kutambula singa abeera nga talina kigendererwa kya kutabangula mirembe. Bannabyabufuzi batulabyeko nga tuli mu bitundu byewaabwe, twabalabaga nti tulaba bye mwagala okukola. Naye situbagambye nti mubeere ewammwe temukkiriza kufuluma. Nedda, ewabeesigye tukiyita surveillance era tulaga nti tuliwo okulaba nti nga bw'abadde era yeenyigira mu bintu bino ng'ajja abiwagira era abyenyigiramu nnyo. Ekisooka luli bwe twamukwata twamuvunaana omusango. Wabula ye beesigye agamba nti si yatabangula emirembe gy'abantu. Kyaliwo ekyo kiragira ddala poliisi nti ky'ekizibu kya Uganda. Si ffe abatambula nga tetulina mutawaana, nga n'abantu batwaniriza, batusanyukira, batulumirirwa, batuwa ebintu. Si ffe kizibu, kyeraga kyokka ku lwakuna. Beesigye era abadde ayagala okugenda e Kasangati okubanja ensimbi z'obukadde 20,000. Poliisi ze yamuggyako bwe yali ng'akwatibwa, wabula n'agaanibwa era ne bazimuleetera ewaka we. And I will leave, I will go. I will leave you here and I will go. 760,000. Beesigye naye agamba nti yandiyagadde okujaguza emyaka 5 wabula talaba nsonga kubanga tewali mukulembeze yali awaddeyo obuyinza mu mirembe okuva Uganda lwe yeefuga. Kyokka poliisi erejjukiza bannayuganda nti abatujju bakyalina ekigendererwa eky'okulumba Uganda n'olwekyo balina okwegendereza. Dini Lubo wa Sava, NTV Kusawemu.